mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abatuwa feedback abatuwa zi comments n'abatu ratinga mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abakole bulungi. So tuli Namugongo kanisa Kristo Empanguzi, tulina omusajja ono ayitibwa Yonasaani Kizitombogo. Tugenda maaso n'essomo lyaffe nga twogera ku maanyi n'amakulu agali mu kuzuukira kwa mukama waffe Yesu. Mujjukire nti bwe twatandika eri twalaba nti bw'azuukira alinnya mu ggulu, bw'amala okukola byonna eby'obwakabona akomawo. Kati ffe tutandikira awo ne tutandika nga tumulya. Bwe tumala omulya tulina okutoola omwoyo, bwe tumala okutoola omwoyo tulina okubala ebiki ebibala. Kati tukyatunuulira ebibala. Kapaati ke twafundikidde nako twabadde tulaba ebibala bigasa bitya Katonda. Ne tulaba nti abyagala bimusanyusa, ne tulaba nti ebibala bikola emmere. Then bwe biba bikola emmere kitegeeza bikola eddagala, n'okwonya biwonya bikola n'obugagga, kubanga ebibala babitunda mubiraba mu butale. Kati tetuli ku bino eby'omwoyo naye ovakkedo naanaasi biki. Amiina. Kakati ne tugamba nti era ebibala bikola n'ensigo. Kati ensigo n'ebeera nga ejja kubanga esigibwa ate okwongerayo sizoni endala erijja mu maaso, ekintu kino kibeere nga kyeyongera mu maaso. And what have you? We twamalidde twagambye nti omuntu yenna bw'alemererwa okubala ebibala, kubanga Katonda ayagala bibala, Katonda omuntu oyo amukolimira. Ekyokubiri ne tulaba nti omuntu oyo atemebwa. Ekyokusatu ne tulaba nti asuulibwa mu muliro. Ku bisatu oyagalako kiruwa? Kati bw'oba tonna kyoyagalako tandika okubala ebibala. Amiina. Kati tugenda kutunuulira omuntu gwe, you yourself. Ebibala bino bikuyamba bitya? Twagambye nti ebintu byonna omuntu okubiyingiramu n'abyagala ateekwa okumanya. Ennaku zino waliwo ekigambo ekyajja kyatandikiriza eyo wala ku mulembe gwa Idi Amin. Kubanga Idi Amin ye yalangirira wano mu ggwanga lya Uganda, yali pulezidenti, ye yalangirira olutalo lw'ebyenfuna. Abantu n'abazibula amaaso, abaalimanga katunkuma ne bamugaba ne bayiga omutunda, abaalimanga entula ne bazigaba genda onoge ne bikoma. Abantu ne bayiga okutunda entula, abantu ne bayiga okutunda ebikajjo n'ebirala. Olutalo lw'ebyenfuna ne lutandika n'okutuuka leero. Kati eŋŋombo neeyingirawo, nkola ekyo nfuniramu wa? Kubanga olutalo lwa byakufuna, lwa byanfuna. Omuntu ateekwa okumanya kino nkikola naye nfunamu ki, kyatafuna mutakikola atya takikola. Mukama yeebazibwe. So ne mu bino mu kubala ebibala twagala okumanya nfuniramu wa? Twalabye Katonda bw'afuna. Kakati twagala okutunuulira oludda olwaffe. Oludda olwaffe nalwo lujja kuba luwanvuko, lujja kutwala obudde, si lwaleero lwokka, tujja kutwala essande eziwera tutegeere amaanyi n'obukulu obuli mu kubala ebiki. Kakati ogenda obala ebibala ng'otegedde kiki ky'ofuna mu bibala. Mukama waffe yeebazibwe. Ekintu kyototegedde kizibu okukola. Nze ne bwolaba ne bwembe omulwadde tinyimira ne mbuulira, namala okumanya kiki kyenfuna mu kuweereza Katonda. Ekyo kiyinza n'okuntuusa ne bwemba ku ccupa nyinza okuga nti muntwale nayo, naye mala okubuulira ekigambo kubanga nayiga kiki kyenfunamu era zinsanze bwe sikola ntya, bwe siweereza. Mukama waffe yeebazibwe. So katusome Baluumi essula ey'omusanvu. Kasome olunya olwokuna n'olwokutaano. Ntandise wandiika omutwe gwa leero, omutwe omuto, subtopic, gituume nti kiki kyenfuna. Kati tuli ku ludda lwa muntu. Omuntu kiki kyafuna mu kubala ebibala. Amiina. Mbawadde ennyiriri zino kansome mangu oluvannyuma tweyongereyo. Abaluumi essula ey'omusanvu, nsoma olunyira olwokuna n'olwokutaano. Agamba nti bwe kityo baganda bange
era nammwe mwafa ku mateeka olw'omubiri gwa Kristo, mubeerenga n'omulala y'oyo eyazuukizibwa mu bafu, tulyoke tubalirenga Katonda ebiki ebibala. Okuzuukira kwa Kristo mu bafu bakwongeddeko okubala ebiki. Ati wulira olunyirika ndukuddiremu nti bwe kityo baganda bange ne bannyinaze nammwe mwe muli, era nammwe mwafa ku mateeka olw'omubiri gwa Kristo, olw'okubanga twayingira mu Kristo Yesu twafa eri amateeka, twafa eri ekibi n'ebirala bwe bityo. Amiina. Tulyoke tubeerenga n'omubiri omuki omulala. N'agamba y'oyo eyazuukizibwa mu bafu, kubanga jjukira Kristo bwe yafa yakola atya? Kati bwe twamukkiriza twayingira mu mubiri omulala, twafiira wamu naye naffe ne tuzuukira. Ekituzuukiza n'akyogera wansi, tulyoke tubalirenga Katonda ebiki. Kitegeeza nti okuzuukira kwa Kristo, amiina, ku ludda olwaffe bwe tuba tunakutegeera era tukufunemu omuganyulo, tuteekwa okuba nga tubala ebiki. Bwe tutabala bibala, then okufa kwe n'okuzuukira kwe ffe kuba tekutulina kyekutukozeemu, kyekutukoledde. Amiina. Tekutugasa. Okuzuukira kwa Kristo kutugasa nga tumaze kubala biki. So bw'otaba na bibala, kuzuukira kwe tekugasa. Genda oli omuceere gwo n'ebirala omala ogende emanju biggwe. Mukama waffe yeebazibwe. Olunyiro olwokutaano n'agamba nti kubanga bwe twabanga mu mubiri, okwegomba okubi okuli olw'amateeka kwakolanga mu bitundu byaffe okubaliranga okufa ebibala. Luli ebibala bye twabalanga twabibaliranga ani? Sitaani. Kati bwayazuukira ne tumukkiriza, kitegeeza omubiri guli gwe twabalirangamu ebibala nga tubibalira Sitaani, mu Kristo Yesu guwanyisibwa ne tutandika okubalira Katonda ebiki. Era bw'olaba nga tobalira Katonda bibala, it means tonnaba kuyingira mu Kristo eyakola atya? Eyazuukira. Kubanga bw'oba wamuyingiramu, it means wafa. Waliwo omubiri ogwakola gutya? Ogwafa. Tuli ffenna. Bw'oba wayingira mu Kristo eyafa n'akola atya? N'azuukira. Kitegeeza waliwo omubiri ogwakola gutya? Ogwafa. Luli ogwabaliranga Sitaani n'okufa ebibala. Mukama waffe yeebazibwe. Luli wabaliranga Sitaani ebiki? Ng'okola byakola atya? Naye kaakati bwe wayingira mu Kristo aluwa? Kristo aluwa oyo? Tongamba nti Yesu Kristo aluwa? Eyafa. Bwe wayingira mu yafa, naawe wakola otya? Wafiira wamu naye. Kati bwazuukira, genda mu maaso, naawe n'ozuukirira wamu naye. Kitegeeza waliwo omubiri mu kukkiriza Kristo ogwakwambulwako, guli ogwabanga omuddu w'ekibi era ogwabaliranga Sitaani ebiki. Kakati n'oyingira omubiri omupya oguzuukidde ogugenda okubalira Katonda ebiki. So okuzuukira kwa Kristo tekulina maanyi na makulu gy'oli bw'obanga tobala bibala. Okategedde bulungi? Okuba n'amaanyi n'amakulu gy'oli ng'obala ebiki. Omuntu omukadde nga wamutta n'ozuukirira omuntu omuki. Era bano ne bakulaba, Yesu yatuwa akantu kangu nnyo nnyo nnyo. Yagamba muli balabira ku bibala. Tubala ebibala bya mirundi emeka? Ebiri. Ebya Sitaani n'ebya Katonda. Kati Yesu n'agamba nti standard gye ntaddewo nnyo era bibala bye bijja obbayamba obbaawo. Kati bw'otukulaba n'ebibala ebya Sitaani nga tumanya nti oli waani? Bw'otukulaba n'ebibala ebya Katonda nga gwe tumanya oli waani? Wa Katonda. Simple. Simple. Ne bw'ototugirayo nnimizo, kubanga era osobola ozoogera nga naye ebibala byani? Bya Sitaani. Osobola okubuulira enjiri ku luguudo, si kibi, naye ng'ebibala bw'omala byani? Bya Sitaani. Kati ebibala bye biraga wa gy'obironginga, oli wa Katonda oli wa Sitaani. Tukulabira ku biki?
ku bibala. Amen. Kanziremu ennyiriri zino zombi. Olwokuna agamba nti bwe kityo baganda bange era nammwe mwafa ku mateeka olw'omubiri gwa Kristo mubeerenga n'omulala gwe guluwo ogwo y'oyo eyazuukizibwa mu bafu tulyoke tubuulirenga Katonda tulyoke tubalirenga Katonda ebibala. N'agamba nti kubanga bwe twabanga mu mubiri okwegomba okubi okuliwo olw'amateeka twakolanga mu bitundu byaffe ffe okubaliranga okufa kizingeko nti sitaani ebibala. Naye kaakano twasumulwa mu mateeka bwe twafa eri ekyo ekyabanga kitufuga ffe tubeerenga abaddu mu bujja obw'omwoyo so si mu nnukuta ez'edda. Kano kategeere nti oba eri oba eno osigala oli muddu wanji oba ewa sitaani oba eri Katonda osigala oli muki muddu. Naye kinyuma nnyo okubeera omuddu waani wa Katonda. Naye omuddu wa Katonda era alabikira ku biki netugaa nti oyo nno muddu wa Katonda. Obuddu kye kintu kyogereko. Obuddu kwe kubanga okozesebwa mu bufugo obw'ekitalo nga kyokola si kyoyagala. Naye oyo akufuga kyakola atya ekyo mu bwangu kye kibayita obuddu. Kati bwe twabanga ewa sitaani twakolanga bye tutaagala naye nga tukola sitaani byakola atya. Olina okunywa omwenge, olina okubba ekikajjo, olina okutta omuntu, olina okuyomba, olina okuwemula. Nakuzimba naye kikuwemuzanga bimaze. Naye ogenda okulya muli ekintu nga kigamba wemula. Olenga ovakedo mutunda mu katale kati jjojja okugamba ogugamba owemule naawe nga tukola otya. Abadde ku ovakedo ekimuleese ogugambo guno muddu. Kaakati bw'ova mu buddu obwo ogwa mu mikono gya Katonda n'obeera muddu waani. Kaakati n'otandika okukola obuddu eri Katonda. Amiina. N'okola Katonda by'ayagala naye ng'obikolera mu ssa lya buddu. Kasita Adamu yatukola obubi n'asuula eddembe lyaffe eryasooka twagwa mu kiti kya buddu. Bw'otoba muddu wa sitaani obeera muddu waani wa Katonda. Kati okulifaalingawo kiruwa domu. Kakati nobeera sikwogerako byogere. Ebibala bikuyamba bitya nga ggwe twalabye bwe biyamba Katonda. Njagala tugende mu ssula y'e15 enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yawandiikibwa Yokaana. Enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yawandiikibwa Yokaana. Essula y'e15 open. Essula y'e15 ngenda kutandika n'olunnyi olusooka. Mukama ajja kumpa ekisa. Sula tujja gitwalaganya kubanga erimu ebyokulowoozaako n'okuwulira n'okuyiga bingiko. Agamba bw'ati, ayogera wano ye Mukama waffe Yesu Kristo. Agamba nti nze muzabbibu ogw'amazima. Tagambye nti ye muzabbibu yekka. Amanyi nti eriyo emizabbibu emiki emirala naye ye gwe muzabbibu ogw'amazima. Kati oli bw'ajjanga naga nti nange ndi muzabbibu towakana naye ogw'amazima guli gumu ye Kristo Yesu. Naga nze muzabbibu ogw'amazima ne kitange ye mulimi. N'agamba buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo na buli eribala ebibala alirongoosa lyeyongerenga okubala. Naga nti mwekaakano mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye. Kasooke tutwale ennyiriri zino essatu ezisooka. Ebibala bikuyamba ki? Ebibala byonna bw'obanga obibala oli mu Kristo Yesu ng'oli ttabi eriri ku kikola ekiyitibwa Kristo Yesu, bw'obala ebibala
ng'onuuna ku bugimu bw'ekiki bw'ekikolo, kubanga olwo kyogenda okugjayo kiba kiviiridde ddala mu kikolo. Kaakati ebibala ebyo biba birungi. Taata Katonda ow'omu ggulu wano mu Yokaana bamuyisa omulimi. Nabagamba mu Luka essula ey'e13 Yesu gwe baayita omulimi. Mu Yokaana essula ey'e15 Katonda kitaffe yennyini gwe bayise omuki. Kaakati nabagambye nti omulimi ono mu ssula ey'e15 ye Katonda kitaffe asanyukira ebiki? Ebibala. Kati ettabi eriri mu Kristo Yesu nga libala katugende nga bwe bagenze, buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo. Kitegeeza point number 1, obutabala bibala bukufiiriza. Awo tujja kwogerawo bingi. Obutabala bibala number 1 bukufiiriza. Obutabala bibala number 2 bikuleeta obutakwatagana na Katonda omulimi. Oyagala Katonda abeere Katonda wo? Anse ennyangu n'engeri yokikolamu sikuleeta kiweebwayo kinene nnyo. Enkola ennyangu ku nsonga eno bala ebibala. Bala ebiki? Omulimi gwe boogeddeko mu ssula ey'e15 ye Katonda ow'omu ggulu ayita mu nnimiro agenda alambula, naye atunuulira ettabi eribaze ebiki eritabaze biki n'alitema. Ekitegeeza nti buli ttabi eritalina bibala teririna bumu, tebirina kakwate, tebirina nkolagana na Katonda eyakola eggulu naki. Oyagala okuba n'enkolagana ne Katonda, eweeteeke mu kiti kino jjukira nti gwe oli ttabi. Kati ttabi gwe tobeera dormant, oteekwa okuba ng'obala ebiki, oteekwa okufaayo okulaba ng'obala ebibala. Ebibala nabibalaga mu Bagalatiya. Amiina. Oteekwa okuba ng'obala ebiki, obeere mukwano gw'omulimi. Omulimi mu nnimiro ye asanyukira ettabi eririko ebiki. Omulimi mu nnimiro ye anyiigira ettabi eribaddewo nga lyatuuka okubala ebibala naye nga teribaze. Amiina. Era obudde butuuka n'alikola atya? N'alitema. Oyagala Katonda akuteme mu byonna by'okola, mu mirimu gyo, mu bufumbo bwo, mu bulamu bwo, and what have you, buli ebibala. So ebibala bikuyamba nti bikusembeza eri Katonda, ne mukola enkolagana enkwatagana ennungi ne Katonda. Gwe ekikugatta ne Katonda kati bibala. Gw'oli ttabi wajja mu Kristo Yesu, naye kireeta Katonda mutabagane bibala. So without bibala waliwo awo olwatika lunene nnyo, tetumanyi gye lunaggweera, naye okusinziira ku Bayibuli gye lugenda okuwunzikira nga bakutemi, nga bakusudde mu muliro. Kati olina okwerwanako bw'ogamba nti Katonda ye Katonda wange, era nti oyagala Katonda. Okwagala Katonda okulaga obala bibala. Okwagala Katonda tebakyogera mu bigambo ne bakoma. In fact omukwano gwonna si gwa bigambo. Ne guno ogwa Sendikaddi Wanaani ne Lidiya guteekwa kuba mu bikolwa. Omanya Sendikaddi wa kyayagala n'okikola n'okisussa nawo n'okiteekamu akajanja. Omwana yayimba atya? Wama yakiyimba atya? Olero babiri omubuuza ebyo mukazi wattu oba omussi abakimanyi yayimba atya? Natoolo yayimba atya? Wangi? Kati oyo mbuuza 3:16 Yokaana nga tamanyi n'akagambo naawe naye okujanjawaza. Kaakati mujanjawaze yita ne w'obadde okola otya bw'omanya nti Sendikaddi wa kino kyayagala.
ete nnyo nayogera n'abakyala oba bampuliriza. Omanyi abantu abamu bwe njogera balowooza nti ndi mu katemba, bandabanga komediyani, abalala balabanga kizonto, Katonda kyasaasira obusasi. Nagamba abakazi mufumbe eyo ku sumbuusa ez'amagita. Ani yakiwula nga nkyogera? Wali okikozeeko? Kwegamba omuntu omukube surprise. Mwabala agabagenda okufumbirwa amagezi gange mugatwale. Omusajja mukube surprise. Naye bukyazaalibwa talabanga kye bayita sumbuusa y'amagi. Kaakati gwe gikole. Era okola capati eri eya bulijjo n'ogira olupapula bwoti n'okola ejjingo olikoze bulungi, olisaliddemu ki katuteekemu ebirungo, olisaliddemu ka French bean, otaddemu ka carrot n'ebirala n'olisiika. Kati bw'omala odisiika tobeera mujega kigenda wala. Bw'omanya nti onootwalayo kyayi nejja erifaanana bwe lityo naaba. Bino bijiini byolimiramu bye walimiddemu bijjeemu. Akagere kanaabe bulungi, teekamu akagoyeko, munna bwe mukyusa obuviiri, nze njagala nnyo nakyo. Lwakuba tolinfumbirwa naye naaligambye nti nze nakyo. Nze yanzita, nze nnyumirwa nnyo Katonda kye yatonda. Oba weetegekera kindaba nawe watandise nakyo. Naye yagati bw'ayagala. Amina. Wammono bw'aba ayagala bubunduka eno mubundukire gwe bukufumite mu munyi. Kati ojjeyo akakeeko otuule. Omuwe ejjingo ofukamidde omwenya namu amannyo wagasenyezza. Olwo ojanjawaza. Omukwano tegugenda kukutukanca ne bwe guli baakaaluga. Kaakati n'omukwano gwo ne Katonda tegugenda kukutuka sitaani ne bw'aliroga atya ng'obala ebiki ebibala. Bameka bantegedde kye ŋŋamba. Gwe genda oddeyo otuule omanye nti Katonda ayagala bibala ki, kino kiri, kino kiri, aleme kikusaba okimuyiiyize. Nze waliwo ebintu bye nagamba ebitaalinnemye. Saaliremeddwa bufumbo senga nali mukazi. Ebibalemye obufumbo bitono. Mumbuuze biki? Mumbuuze nnyo. Mube ng'abankaka. Mutaba na magezi. N'ofumba emmere ey'ekyemisana, amanda ne gasigala ku ssigiri. Obwongo bwo ne butagamba nti omwami akomawo ku saa 11, kanteekeko amazzi, nteekemu entangawuzi gy'ayagala, nteeke mu fulasika. N'ogenda olannama kubanga okuse. Misana ttuku bw'ofuuwa bw'okola otya. Kati omwami n'akomawo. Ng'obadde naye emyaka 7, okimanyi bwadda ayagala kyayi. Naye n'okyayi bakyalina kukugamba n'okubuuza kyayi aliwo. Nze bannaye alabyera ekyayi. Nze n'essigiri yazikidde dda kuga n'otunuulira omuntu. N'owulira ng'ennaku ekukutte myaka 7, obwongo bwo tebuyiga munno. Bameka bategeera kye ŋŋamba. Kaakati ddira gula fulasika. Teekawo entangawuzi agyagala nnyo. Ku ssente zaakuwa osobola okufunako entangawuzi ne bweba ya 10. Nze aba Uganda bansanyusa batetenkanya. Ompayo kasitoma ompayo ey'ekikumi entangawuzi. Neekola olwo olunaku. N'ogisekula n'ogiteeka mu mazzi gali, n'olya ekyemisana kuba okirya wekka, abaana tebannadda naye tannadda. Kyayi ne yeesera ng'obwanda bwe buggwako n'okekkereza. N'oteeka amazzi ago mu fulasika. N'ogateeka ku ttule n'obikkako n'ekikopo. N'oteekako ne k'otaddeko. Oba kawogo kooki. Bwatuuka n'omukulisaayo ng'omwenya. Bannange kulikayo ssendi. Mbadde wano ne mpulira bannange akabenje akagudde ekindi ne nga nti Mukama omuntu wange naye bannaye bwe nkulabye ne ŋŋayira Mukama. Kwiga oteekamu obuntu obulungo. Oli n'amanya nti naye okola otya. Kakati n'omuga nti ndowooza tusooke ekyayi olyoke onaabe. Kuba akacyayi kajja kutuya nkataddeyo ku mmeeza. Ali kugoba ddi.
Nategenda kubuuza ekibuuzo naye nategenda kubuuza wafumbirwako kati ebibalemesa byebyo obuntu butono nnyo agenda okumala kyayi ng'amazzi wagataddeyo omumanyi ayagala gookya ekidomola bw'okiteekamu amazzi agookya n'okisaanikira gakuumibwa ebyo byonna osobola obifumba ku kyemisana saaze 12 wayagalira amazzi nga gyegali mugati amazzi nagataddeyo nga bw'omwenyanamu naye amazzi ne gaba mazzi amazzi galuwa amazzi olowooza ffe tulinda goyi teyasookera kuggwe n'omujjukiza Kadija nanti ate Kadija lwakuba nankani yali tazaala buzaazi naye omukozi oyo yali kati agenda okuddayo olyoka ojja otubonyebonye n'omusumba simanyi munaabayo okulokuza kubanyagala kunsoma sumba emizimu giyewaabwe omusajja gimumazeewo naffe oluusi tubakoowa Mukama yeebazibwe omukazi yayimba oluyimba wadde kyokyogera mboko kireka ekyo mbadde ng'endoga nti wadde naye bikyagaali naye yayimba oluyimba tugamba obuntu obwo obutonotono bwokola obwo obutono bwe bukubeezaawo n'okwata ekintu kyo paka lw'olifa butono nnyo okugula akadomola lita 10 neeteekako ebikongoliro omanyi tagula manda ndi mujega njagala kufiirwa bufumbo ngenda wali bobookera kasoli nenkuŋŋanya ebikongoliro obwanda bwe buggwako obw'ebitaano bwe twaguze nenteekako ebikongoliro amazzi ne gajja nengasaanikira mu kadomola kyayi ne muteeka mu fulasika full stop ojja kubeerawo omwami akwagale kaakati ne Katonda taata Katonda yakola eggulu n'ensi nsaasira naye kankyogere lwa nsonga ne Katonda muyiiye Katonda mukola otya manya kyayagala omanyi nti kino kyayagala okikole tulabe bwe munaasowagana naani ne Katonda ekitegedde sebo gweoli musajja sikuwulyangako nti omukazi yakulemye omukazi naye bayiiya muki muyiiyi namba wono abakazi b'ennaku zino abatali badda baagala ssente z'okukameeza ezo ne boolekawo 20,000 ye kimukolera ate tenkanya 10,000 n'alusigaza akabenje butalikaawo naye bw'oba olekawo maama ayogerera eri ng'ogenze ewe wange nno munaagenze nze nfa mwagala kati asaaliza bali banne bonna Mukama waffe yeebazibwe ekyo n'okimanya n'omanyayo ekirala kyayagala nakyo n'oteekamu amaanyi okikola kati ne Katonda omanya kyakola atya n'ossaamu amaanyi okikola mujja kubeera ne Katonda okutuusa lw'olifa Katonda akusitule ng'akuyita wuwe akutwale gyakola atya gyabeera bameka bategedde tugambye ne Katonda bamukola batya naye gwe toyiiyaako tebamuyiiya mu bubi naye omuyiiyiza gy'ayagala nomanya nti Katonda kino kyayagala Katonda ayagala ki ayagala njagala abaana bonna abato kabali ku kyalo ng'ofuna siringi 65 ng'ogenda we basuubuza biskwiti ng'ogula akapakiti ka biskwiti ng'ogenda obuwa Katonda nga tunonaga nti oh my God lwaki taakwongere ku ssente kubanga okola kyakola atya kyayagala Lidia mulumiza omutima aga nti oba otutadde nziruka embikole ojja kutuuka tofaayo faayo ojja kuddayo atende mukamwana yekamwana okay tuli Muyokaana Katonda ayagala biki kati sala amagezi gonna obala ebiki ebibala simple amiina kati ebibala biyambani biyambanza abibaze kubanga bikuuma obumu bwange naani bikuuma omukwano gwange ne Katonda bikuuma enkolagana yange naani ne Katonda oyagala okubeera mukwano gwa Katonda ayagala bibala bala ebiki bibala muwaana nnyo okusaba
era saagala batamya kusaba naye bangi tugenda kuva mu nsi muno nga bye musabye temufunyeeko n'eki mumbuuze lwaki gwoyagala gwe toyiiyangayo okukola katonda kyakola atya kyayagala gwe eva gwogenda mukama n'okabireeyo amaziga mukama nze simanyi obanga tondaba bulabi oba nze mukama wampanda okulula nze sikutegeera mukama nze tonfaako gwomufaako mukama waffe yeebaza gwomufaako nabeera n'omusajja bamuyita Kiberu abeera taata wange mumumanyi nentegeera Kiberu kuba nali nze nvudde Bambula nzize mu kibuga ye musajja ampeerera n'ebirala nemmanyi ebintu byayagala nakomangawo ku ssomero nenkuuta ekinaabiro kyabanga kyokka nettoyi nga yokka ekinaabiro nettoyi byombi nga bya ttalazo ttalazo aguba kati ng'olina okukuuta ekisenge wano wanaayita mu lukuubo wansi waliwo tiles oluggi luno olw'emiryango nga ndwoza kubanga lwali lwozebo lwali lusoboka okwozebwa naye nga ndukuuma nga kwiganga bw'atuuka bw'ati alaba yampitanga Yonasaani Jona wangi taata nembanga agenda n'okufukamira omusajja ne munyweza emyaka gyange gyonna gye nabeerawo n'olwaleero njagala nnyo ne bwe mutuula yenna n'akuwa emboozaga nti oyo omwana kuba namuyiga ne muyiiya omuntu omuyiiyiza gy'akola atya gy'ayagala bw'obanga oyagala ekintu tolwana na muntu akirina agambye akategedde bulungi tolwana na muntu akola atya akirina lwaki olwana naye oyongera munyiiza kola bukozi byakola atya ojja musumulula kati omusajja yanjagala nafangayo okulaba nga ndya nyambala n'ebirala si yanzaalira ddala nampeerera nemmalako mukama waffe yeebaze kubanga namanya kyakola atya kati ne Katonda manya kyayagala lwaki olwana ne Katonda togenda kutonyesa tondo lyankuba kuva mu ggulu n'eri mu bwiri okujjako ng'okutegonaabyemu n'oyiwa mu bbanga n'ogiitema naye tugenda kukola ttondo lyankuba kati ono alina obusobozi obukola ettondo ly'enkuba ne lisukka nawo n'akuwa kire kiramba kola byakola atya ajja kuwa enkuba mukama yeebazibwe tubale ebiki ebibala Yesu eno tujja musanga ng'agamba n'ebibala ebyo bibeerengawo lwaki obala lwalumu lwewateze ezo enviiri olowooza enviiri kyekyetaago kyokka kyolina gwe bala ebibala balo byayagala ojja kulaba ng'atandika obwongo bwe nga butandika okuzuukuka ng'ayiiya kubanga Katonda yamuzuukusa aba atambula eyo n'alaba kino naga ni mukazi wange mutwali mukazi wange anjagala olaba akola na kino tuzeeyo nze muzabbibu ogw'amazima ne kitange ye mulimi buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala alijjawo na buli eribala ebibala alirongoosa lyeyongerenga okubala mmwe kaakano muli maze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye eritabala bibala alikola atya tugende ku ddala ku pointi endala eribala ebibala alirongoosa yeyongera okukola kutya njagala owakane nange oŋŋambe nti yesi deliverance okwo si kusumulu wakana oyagala deliverance ewedde emirimu nga tobonyeebonye toteganye genda obala ebiki nti bw'alaba etabi eribala ebibala ng'alirongoosa bumunyeera obuzzeeko obuwakatirwa ne gasiya yenna azzeeko amiina kaakati mu kubala ebibala olongoosebwa osumululwa so ekyo nakyo kikuyamba mu kubala ebibala pointi endala eriwaawo
oyongera okulabirirwa kubanga bw'aba alirongoosa kitegeeza alirabirira n'aliwa ekibulawo n'aliwa ekikola kitya ekibulawo. Bameka baali balunze ku nkoko kebeereemu 2-3 enkoko bwetandika okutaga eba etegeeza ki eba eyagala kubiika. Bwe yagala okubiika okola ki ogitegekera weeneekola etya. Senga obadde na 3 ziri endala nga tezitaga otegeka ebifo 3 eneeraze nti erina omuganyulo egenda kukuwa amagi ekuwe n'abaana olina engeri ey'enjawulo gy'ogikola otya gy'ogirabiriramu gy'ogitegekera gy'ogifaako kubanga naye eraze nti egenda kukuwa ebibala oginoonya neje agati enkoko eno nagirabye erabika yaluyise oba mu kisiko munoonye kampeyini n'ebaawo yakunoonya nkoko newe yabiise mugikomyewo mugiwe ekifo ekiki kubanga erina ebiki. Kati ne Katonda bw'ati Katonda agenda kukuŋŋaanya Katonda agenda kukomyawo ebibala bikuyamba okukuŋŋaanyizibwani Katonda akukuŋŋaanya ebibala bikuyamba okulabirirwa Katonda ebibala bikuyamba okufiibwako Katonda Katonda nga yakufaako because golina ebiki ebibala. Katonda talinga bantu nti omusajja aba n'omukazi omukazi we n'afuna olubuto ate n'amukuba tteki olubuto luveemu. Katonda si bwali. Katonda bw'alaba alina ebibala ayongera musembeza buki busembeza. So genda obale ebibala. Ekyaleeta Yesu akomererwe afa azuukire gobale ebiki. Kati wayingira mu Yesu tandika okubala ebibala. Muli ku Katonda mumuvunaana. Kino Katonda tankoze bwati kino nze Katonda yanneerabira kino senga yakwerabira senga osoomuka. Olina n'amalusu g'omira buli kasekendi tolina kyewakoze kugateekamu naye ogalina naye nze Katonda yanneerabira tolina bibala lwaki akujjukira ennyo ekigenda ewala. Olinyi lwogedde bulungi nnyo nti naye ettabi eriri mu ye nga libala ebibala eryo alirongoosa. Lwaki alirongoosa lyo lyeyongera okubala ebiki. So omulimu gwo tutunule emirimu gya bombi ogwa Katonda n'ogugwo gw'ogugwo kwongera kubala biki ogugwe kulabirira kulongoosa kugabirira kugimusa weeyongera omubalira ebiki. Mu lunyiriri luno Katonda takusabyeyo kintu kirala. Oluganda Stephen ontegeera mu lunyiriri luno takusabyeyo kiki ayagala bibala alyoka afungize buli kalungi konna akaleete. Amiina. Nga bw'oba n'embiziyo nga yafunye eggwako nga bw'oba n'enteeyo nga yakoze etya yafunye eggwako nofuna ogitereereza n'ojawula ne zinne waazo ejja kugira wano ziyinza gisamba n'ebirala n'ogirabirira ne Katonda bw'atyo bwakulabirira ng'olina ebibala. Katonda ng'olina ebibala takumikisinga mu muyoolerero gw'abantu gwakutwala ng'oli special case gyali akufaako mu ngeri ey'enjawulo because olina ebiki. Ekyo kyekitulemye. Kati tulumba zi gavumenti tulumba biki tukolimira Museveni n'ebirala ebyo byonna ne bwona okolima ebikolimo byo biyinza obutakola kantu. Bw'obanga oyagala okulaba kyenje mu bulamu bwo gwe yalokoka gwe balabibala. Ensinga ereekaana ne biri bino oba kuba mayinja bookya mmotoka za gavumenti gwe balira Katonda ebibala. Ogenda kuba wanjawulo mu mulembe gwo n'emirembe egigenda okujja. N'abaana bo bw'oli bayigiriza ekyo bagenda kukuuma ekyo era bagenda kuba banjawulo mu nsi. Bagambe nti abo baaba ki anti balokole. Leka tugamba ne gundi mulokole ne gundi si buli mulokole naye abalokole bokka ababala ebiki ebibala. Amiina. Katweyongereyo ku kati. Olinnyo olwokusatu n'agamba nti mwe kaakano mumaze okuba abalongoofu olw'ebigambo bye mbagambye. Kiki ekikulongoosa wano kyagambye bibala. Bw'obala ebibala ogenda kuba mulongoofu kubanga bw'obala ebibala kiraga nti wafa.
mu mubiri ogw'ekibi waffe wa sitaani tokyali mudduwaani kaakati wazuukira eryani kyekikubaza ebibala Katonda byakola atya byayagala kati kitegeeza oli mulongoofu ffe tetubeera balongoofu olw'okuba kanso yatudde Vatican nesalawo nti n'embogo kati tumuteeke mu lubu lw'abeesiimi ffe tubeera batukuvu era balongoofu lwa bibala bw'obala ebibala nga kiwedde oba wasoma oba tewasoma oba oli mukazi oba oli musajja oba oli mumpinganze oba oli muwanvu kasita obala ebibala oli mulongoofu Yesu akyogedde mu lyo olwokusatu nti kaakati mwe mumaze okuba balongoofu olwokusatu olw'ebigambo bye mbakoze ntya bye mbagambye bye biruwa abadde ayogera ku bibala kitegeeza ebibala binnongoosa mu maaso gaani n'enfuuka wanjawulo era kankubuulire togezangako okumanyiira okuyiikiriza okukyokooza omuntu alina ebibala Katonda tagenda kutuula eryasirike alabe ng'otulugunya omuti gwe oguliko ebibala oloweze nti anaasirika kubanga ayagala biki kati oyagala obukuumi bwa Katonda bali ebibala oyagala okutukuzibwa Katonda bali ebibala oyagala okulongoosebwa obeere bulungi mu nsi muno bali ebiki ansi eri awo wetuzannyidde bali ebibala n'ebibala byofuba okulaba nga bibeerawo Mukama yeebazibwe amiina katweyongereyo olunyira olwokutaano olwokuna agamba nti mbeere mu nze nange mummwe nti ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze nze muzabbibu mmwe matabi abeera mu nze nange mbeera mu ye oyo abala ebibala bingi kubanga awatali nze temuliiko kye muyinza kukola atuwadde akakodyo akalala akapya agamba nti kaakati kye muba mukola bwe muba munaabala ebibala musigale mu nze abide in me Mukama waffe yeebazibwe n'aganga ettabi bwe litasobola kubala biki galiri lyokka ettabi kati katwale liri ery'omuyembe guli senga lyewaggula ne liva ku kikola ekyo ne ligenda mu bbanga libeerewo lyokka likala ekitusobozesa okubala ebibala ebirungi Katonda byayagala kwe kubeera nga twasimbibwa mu Yesu gwe muki kyekikolo kati ekikolo kino kyekinuuna amazzi n'emmere ne kireeta emmere ennungi ne kigiyisa mu ttabi ekibala ne kiryoka kibeera nga kirungi kakitegeeza bwe weeberengula ku Yesu n'omuta n'omuvaako togenda kubona bibala birungi amiina Yesu wano akuwadde bubi magezi n'agamba mbeere mu nze naganze kikolo mwe muli matabi naye naga nti ng'ettabi bwe litasobola lyokka kubala bibala nammwe temusobola without me sabeera mu Yesu ne Yesu abeere mu ggwe ojja kubalira Katonda ebibala byakola atya era eyo y'engeri tukoze ebisiibo waliwo ebintu byengenda ntunuulira mu kanisa kati ebinnuma tukoze ebisiibo abantu ne bakalaakalana tulumbye ebifo abera bavudde mu maka gaabwe ne balumba ensozi musumba kati emyezi 3 ndi ku lusozi Kilimanjaro musumba tuli wali egiini mukolayo ki tunoonya Mukama ennyonyi yali emutwala n'emukubaawo ekigo ewuwo gy'osula taliyo nga nze ewange gyali saagala balimba abaana bange bali wano bajulira balaba Katonda ewange nammwe temwagala bwagazi kijulira naye nammwe mukimanyi nti ewange Katonda gyali kati gwe omunoonya gindi tujja kgenda egindi kakati ewiiki eno tugenda Laakaayi bwe munaatuuka nga yavuddeyo nze owange buli wendi waali kubanga owange ali mu buli kifo kyonna bwe ŋŋenda e Kampala gyali bwe ŋŋenda e Jinja gyali ewange awaka wonna oba mu Kayo oba mu Lusuku oba mu Kisenge gyali
pointi waliwo ebigambo bye twogera mu bulokole ne birabika ng'amata naye nga gaafa dda. Nenda kunoonya Mukama. Manyi kati maze emyezi egyo nga nnoonya Mukama. Ne ku mulimu nabagamba. N'omulimu n'ogufiirwa ogenda obivaamu ng'era tomulabye nga n'omulimu baakuteekako dda omuntu omulala. Mu bufumbo omusajja yakoowa n'awasa omukazi omulala. Musumba n'ekyo kiwagira si kiwagira. Naye n'omusajja mugezi amanyi nti ku nsaaliko ennaku ntono. Kati ate gwe endalo zimufiiriza ogenze kunoonya Mukama. Byogenda myezi 5 nodda n'omala wiikisi 2. Odda tokwatikako. Ogirondeka. Kulira sirina maanyi. Engeri gye tubadde tutanyana kulya. Tunoga nti ndi ku kiki. Nga yeerabira Josephine nga mga nti wamma Josephine. Naga nti nange nalinda dda tugende. Kati ng'oleekaana. Kale maama Katonda abalaba era abalaba. Abantu bebonyaabonyeza ne bafiiriddwa emirimu bafiiriddwa obufumbo and what have you. Nofiirwa omulimu omulungi ennyo ogenze kunoonya Katonda. Katonda atambula. Oba tukontanye ne Bayibuli. Bayibuli egamba etya ti amaaso ga Mukama gatambula wano nawali. Nga ye yennyini akola atya anoonya bwali oyo alina omutima ogukoze gutya kati ate naawe onoonya. Kitalo nnyo. Nga sikyakulaba ndi mukunoonya Mukama. Kati omunoonyezaawo wange tubaddeko omugondi eyo. Manyi Musumba wano mwatukola bubi. Ekiki Musumba temusaba. Genda gye basaba tulaba oba onoomulaba. Tugenda okulanga nze naye ng'ate kati ate oli bubi okusinga luli. Ffe bwe waleka eno ng'ate ffe tukukwatizaako. Ndi Katonda era yagulayo kiki obuzibu buubuno. Ye Katonda ayagala bibala ate gwe tonna bibala. Ate ekyalikuwadde ebibala tokirina. Waalibadde oli mu Yesu ne Yesu ng'alimu. Naye Yesu wamuvaako ebibi. Kati bwe Yesu oyagala mufera omuggyeko by'oyagala. Abantu bajja ne banyumiza emboozi ezinyuma naye nga zikaabya amaziga. Musumba nga nsabye. Kati teekawo kyabadde asabire sijja kyogera kuba mujja kuntunuulira bubi. Musumba nga nsabye nkimanyi noonyeza Mukama simanyi Musumba kye nnaba nzoba Mukama namukola ki kyewamukola nkikubuulidde tolina bibala. Kati lekera awo munoonya baleeba ki Katonda katumugeraageranye n'enjuki. N'omuti ogumulisizza ani anoonya munne. Kati Katonda katumuyite enjuki. Kubanga gw'oli muti oguteekwa okumulisa gubale kitegeeza Katonda yalina okujja gy'oli si gw'ogenda gy'ali. Awo nno munkwate bulungi nammwe abampuliriza eyo abali bannaffe gye muli yonna gye mutuulira njagala kapaati kano mukakwate bulungi. Sigambye tonoonya Katonda naye okunoonya Katonda kyokitegeera kwe kubanga ofaayo okumanya Katonda ayagala ki nkikole olwo oba onoonyeza Mukama. Si kugenda ng'odduka eno odduka eri odduka eno osula eno n'eri. Nedda Katonda wooli waali naye tonnaba kukola kyakola atya. Bw'oba okikola obudde tebunnatuuka Katonda bamulinda. Bayibuli egamba nti abalindirira Mukama Katonda naye bamukola batya bamulindako. So bw'obanga okola by'ayagala yongeramu kano kati mulinde akumanya era ki. Bw'oba obadde tokola by'ayagala tandika okukola by'akola atya ajja mangu. Olunyi lugamba lutya nti ajja talirwa alituuka ajja. Era nti omutuukirivu wange aliba mulamu lwaki naye bw'atakkiriza n'abamabama bw'ati meme yange temusanyukira. Amiina. Oyo gw'obadde onoonya ate naye ajja. Kati sigala wooli naye kola ebimu attracting. Omuti gumulisa ne gwa attractinga ki enjuki ne zijja ne zibeera awo ne zinuuna ne zigenda zitukolera omubisi. Katonda wo waali mulamu n'okulaba akulaba n'okujjajja
yandibanga yatuuka dda naye bwakutunuulira bwati talabayo kibala neki watandikira. Katonda muwe wakola atya? Bali ebibala. Bali ebiki? Ebibala. Ojjudde kuvuma, kulimba, kusooza, kulwana, kugeya, kuwaayiriza, tima, bukyayi, and what have you. Kati muwe platform watandikira otya ng'obala ebiki? Ebibala obibala otya ng'oli mu Yesu ne Yesu ng'ali mu ggwe. Bameka bamanyi emmotoka ya pickup oba zino ezaaloole owooluganda zaavuga owooluganda batazze naye nga bazze. Bameka bamanyi emmotoka za loole. Kati emmotoka za loole ziba n'ebintu bibiri oba nabyo byonna tubiyite bikabini. Waliwo ekyemabega n'eky'omu maaso. Kati bw'obeera mu maaso oba oli mu loole, bw'obeera emabega oba ku loole. Kati abantu abasinga obungi ku mmwe muli ku Yesu, temuli mu Yesu. Senga tubadde tuva kuno nga tugenda luddawa, mpaayo gy'oyagala tugende. Nkoko njeru. Kati nga tiimu emu eri mabega, ffe abalala nga tuli mu maaso, enkuba bw'etonnya tuseesa ndabirwamu. Abali munda enkuba tetukuba, abali ku loole enkuba ebakuba. Bw'emala obbakuba obulungi ne mutotobala ne tuyingira awali enfuufu, endabirwamu ne tuzirekayo. Enfuufu n'ebakuba ng'ekuba enviiri ezatobye, engoye ezatobye, ne mufuuka ekintu ekitategeerekeka. Ne tutuuka enkoko enjeru, amiina, ne tuvaamu naye nga bw'olaba babadde mu maaso n'ababadde emabega, enjawulo nnene nnyo. Kati nnamba esinga obunene muli ku Yesu, enkuba kwebakubira. Mwagaana okuyingira munda mwani. Omusajja agambye nti bw'obeera mu nange nembeera mu. Kaakati waliwo okwerima nti oli mu Yesu, naye nga Yesu tewamuyingiza, ye tali mu ggwe. Yesu ayogera n'emu ku kkanisa mu kitabo ky'okubikkulibwa nti ndi ku mulyango nkonkona. Ekkanisa erowooza nti erinaani? Naye nga Yesu ali bweru akonkona, ate tayingiza kifuba. Gwoggulawo n'omuga nti taata yingira. Bw'otoggulawo asigala wabweru ne weerimba nti olina Yesu. Kaakati Yesu agambye nti bwe mubeera mu nze, that is one point, nange nembeera mu mmwe, nga kiwedde olwo mujja kubala ebiki? Kati ebibuuzo bibiri, oli luddawa? Mu Yesu, ku Yesu. Ekibuuzo ekyokubiri, ali luddawa? Mu ggwe, ku ggwe. Okubyogera kyangu era sikyembadde nsinga okwagala, njagala weekebere. Olwayo ng'omaze okulya ekyemisana otuule wansi ogende ddala Yesu ali mu nze, senga ali mu nze, senga nkola kino, senga ali mu nze, senga lino edduuka lyentunda nzibayo 10,000 buli lunaku, ntandiiwe kantereeza ebintu ayingira. Ojja kulaba obulamu nga bukyusa, ojja kubala ebibala, ojja kubeera mukwano gwa Katonda. Katonda agenda kukulabirira, ogenda kufuna deliverance, ogenda kufuna okukuumibwa, kubanga olina ebibala Katonda byakola atya. Mu nsaasire olwaleero tukomaawo, kinkoze bubi. Naye kale ennaku zikyaliyo. Sande ejja tutandikira awo mu Yokaana 15. Tujja kugenda mu maaso, essomo lino lijja kunyuma nnyo. Nja kutuuka okukulaga nti okuba n'ebibala wadde bikugasa, naye era weerinde ne kino kyetegekera enkonyogo. Enkonyogo nja zisomesaako nnyaabamu mu nkyawe n'okunkyawa omulundi ogwokusatu, naye nja kubanga mbabuulidde amazima. Mukama waffe yeebaze. Tuli ffenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bannaffe abatuuliza mitala weeyo, abali awaka n'abalala monna tubaagaliza olunaku olulungi, naye okusinga tubaagaliza okubala ebibala Katonda by'ayagala musobole okuba obulungi. Era mmwe abali eyo nga temukuŋŋaana, muve mu mboozi eyo. Omanyi Musumba tatusabira, gwe ye n'essaala zange toziwulira, omanyi otya oba nsaba n'enkuteekamu, naye era nnyinza okukusabira nga togenda kuganyulwa kubanga tolina biki. So njagala obeegayirira mwenna mubale ebibala. Amiina. Onalebaani, onaleba amuya bale ebibala, akalulu ojja kkawangula. Onalebo
sikwerabidde neerinnya Mama Thanks bala ebibala akalwa ojja kawuuta ate bakagonzezza kaakano mugenda kukakolera ku Nankani ffe tujje tukabawe buwi naye mubale ebibala na buli ayagala okuba obulungi mu nsi bala ebiki ayagala obufumbo bala ebibala. Katonda alina abaana abalenzi bangi, Katonda alina abawala bangi, gwe bala ebibala olaba oba toofune. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda alina obugagga bwe tagenda kumalawo. Obugagga ajja buleeta amabanja ojja bugasasula ekikyo kiikino bala ebiki so tugende tubala ebibala ate tufube okulaba nga ebibala ebyo wadde biriko ebiyigganya bakuba enkonyogo naye ebibala ebyo bibeerewo. Tugenda kulaba obulungi bwa Mukama mu nsi y'abaki n'essaala yange eggweredde awo. Abali ebweru bw'oba ng'olina ekibuuzo onyiga 772 njiddamu 772 oba omaze okuteekako koodi ya Uganda. Koodi ya Uganda eri +256 then 772 32 37 40 oba koodi yemu eyo n'onyiga 756 32 37 40 oba oyogera Nambogo yennyini ne bw'ogicyekinga zonna ziri registered mu mannya ga Yonasan Kizito-Mbogo YKM. Mwebale nnyo mwebalire ddala tubalamusizza mukole emirimu n'obwegendereza naye mubale ebibala mujja kuwangula. Mwebale nnyo Mukama abeere nammwe.